nze nakola agreement ne mwami Magoola. Nze sirina ndagaano mpandiike oba eri vabo ne Mr. Walukagga. Oli ku YouTube channel Agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. Ensonga z'omuyimbi Mathias Walukagga era ng'ono munnakibiina w'ekibiina ki the National Unity Platform oba kiyite ki NUP zongedde okulanda nga amabeere g'embwa buli ddakiika egera maaso olw'okuba nti eyitawo era nga bangi bongedde okukinoganya ne batunulamu nti yandireetera honorable to be Magoola akabasa. Wabula ne Magoola yeetegudde dda ekibabu nga wakiri nti Walukagga yayimba dduka ekibabu yatandise dda okuba nga yeegaana endagaano yonna wadde akantu konna akaali kabaddewo wakati w'abano ababiri. Okusookera ddala njagala nkuzeeyo ku lunaku Mathias Walukagga lwe yaendoosinga Magoola oba lwe yayimirira emabega we. Walukagga yakyogera mu lujjudde nti ye nga omusajja omwerufu tasobola kukeera lunaku n'olumu ne yeetunda yadde okubeera nti akkiriza obusentesente. Tetulina kubeera nga twetunda tetuli bamalaaya. Muganda wange yagera n'azikola ki? Era ndowooza mulaba gyali. Kati nkulaga nti nze Walukagga tosobola kungula ng'okozesa ssente. Ekyo tekijja kubaawo era nja kubeera ku mazima. Nze ndisembayo okugamba nti nno kaakati ensi yonna eweddewo. Bwe ndiba nsigaddewo omu mu lumu ne ngamba abantu bonna bagenze balidde nze nsigaddewo nga ngamba nti aa oba nfe enjala kanfe. Walukagga bijja okubeera. Ebyo bye bigambo ebyayogerwa Mathias Walukagga Mulumba olunaku lwe yali ayanjula Magoola eri bannabusiro n'okubeera nti abalaga gwe yali akwasizza akati okwesimbawo ku bwa MP bwa sayidi eno. Wabula ebyo Walukagga byogera ku lunaku lwayanjula Magoola n'entaayi teyasala. Kasita Magoola yalondebwa n'akakasibwa nti yawangudde akalulu, Walukagga ye kennyini ate yeesowolayo mu galale n'annyonnyola bannayuganda nti kati mulaba Magoola oyo wadde yawangudde akalulu wallaayi twakola endagaano yaffe era nze gwe mulaba wano essaawa yonna Magoola alina okuba nga nkwasaamu ku musimbi ogutokomoka. Nze nakola agreement ne mwami Magoola. Mwami Magoola nekola agreement nga muwa resources zange. Mwami Magoola agenza okujja nga badinominate nze. Ngoredde nkozeseza ssente zange amaanyi gonna nga ground maze okuzimba structures zonna. Era structures ezo zimukuumidde akalulu zikoze eki ate nembeera nga mbadde mukolera campaign zonna ne tukola endagaano nti ngenda kukozesa amaanyi gange gonna agasigaddeyo ne resources zange zonna owangula akalulu. Bw'omala okawangula osasule. If you don't win the elections, you don't pay me. If you win the elections, you pay me. That's the agreement. Zonna ffe zenabala zetwakkaanyaako. Bagambye mbu ekisanja ekiddako mu nakyo wakiwaddeyo. Okiwawa tombuuza ate nga atasoma mawulire ate kati nakyogereddewo era wakisanzeewa. Nze ssente zetwakkaanyizaako nti amaanyi gange era ne bammemba ba palamenti bekolera kampeyini bulijjo mubalaba. Nsasulwa ssente milioni 4.5 4.3 Katonda asanze ate mmaze okugonza constituency ne tubalabalamu structures abaana bajja kulya ssente mmeka kukuma era kati byonsanzeemu emmotoka zange okutambula okutwala emmere biki Luvannyuma lwa Walukagga okukakasa mu bigambo bye nti yali waakufunayo k'omusimbi okuva ewa Magoola eyakawangula ekifo kya Busiro nga MP sayidi eyo omukulu Medad Segona ono nga gwe basuuzizza ekifo kino bwe yali akyaddeko wali ku mukutu gwa Flavia Namulindwa. Segona yavaayo n'agamba nti ate sirabanga bantu batali babugumizeeko kimala nga Walukagga wamu ne Magoola okuba nti bakoze ebintu mu nkula ya ntyontyo ate ne bagenda maaso n'okuba nga beewaana ne mu kamera. Magoola nno wano yagamba nti omukulu Segona yagamba nti kino kyandireetera Magoola obuzibu ate era wamu ne Walukagga olw'ensonga baali bakomitinze gye wandiise electoral offense oba electoral criminal offense nga kyannyonnyola nti omuntu tokkirizibwa kubanga oguliririrwa naddala mu kaseera nga weesimbyewo obanga ogenda okwesimbawo
tokkiriza kugulirira muntu yonna wabula ate Walukagga kino yakikolera ku kamera direct n'agamba nti ye yakola endagaano. In fact endagaano eno teyakoma kubeera just ku mimwa ne mu buwandiike yatuuka. Takimanyi ye takimanyi kubanga talina kimanya anyway nti he confessed crime. That is an electoral offense. Bombi ne Magoola gye baakola. Naye n'ekirala ndowooza tusikuleko ku mutindo wanne waffe e Buganda ku mulembe guno okulwa otya endagaano efaanana bwetyo n'ogissa ne mu buwandiike. Endagaano yaabwe njirina. Oh, you do? I do. Did you know about it? You did? I did. Bigambo ebyo byayogerebwa Sseggona gye buvuddeko era Sseggona yagamba n'ogamba nti wadde Walukagga yali akoze ensobi semasobi eyali esobola n'okuba ng'ereetera obuwanguzi bw'Amagoola okufunamu kigoye weezinge n'okuba nti alemererwa okuyingira mu parliament singa abeera akubiddwa mu mbuga z'amateeka. Sseggona yagamba nti ye yali yakkiriza nti yawanguddwa nabwe kityo yali si wa kukuba muntu n'omu mu mbuga z'amateeka. Kati nno gye byakkidde Magoola bwe yakyaziddwa ku TV olunaku olw'eggulo ng'enakisomeza 3 January omwaka 2026 olunaku lwabadde lwafura aide. Omukulu Magoola yeesambaze ne Ssekwesambajja yenna ebigambo ebyayogerebwa Walukagga n'agamba wallahi ze sikolangako ndagaano, wallahi tewali lupapula lwe nali nsayininze. Olw'ensonga nti Magoola yabadde alabira ddala ng'ebintu byanditabuka bw'abanga agoberedde ebigambo ebyayogerebwa Sseggona. Ate ng'ojja kujjukira nti Sseggona y'omu ku bakulu abaludde mu system musajja munnamateeka era ng'ategeerera ddala ebintu nga bwe bitambula. Magoola agamba nti bannange Walukagga nsibako matu gannanka kundiisa bali abannankani. Kabidio kalabi era ze kuno gwe muri gwange okusosokola ki okukala bade sikalaba nga sibira ku social media naye nga nzamu ebigambo bya Walukagga nze sirina ndagaano mpandiike oba eri verbal ne Mr. Walukagga kinjagala kukidda Kidem sirina ndagaano nti mpandiike oba eri verbal nani naye waliwo juzi muwala wange yandaga ebigundi nsomanyi mundendagano gyewandiika ne Walukagga ebyo bigundi bya ku street bibozibozi bintu bya ku street naye nze sirina ndagaano mpandiike nani naye ayogedde ku resources. Walukagga namusanga ng'alina ebimotoka bye ebiri branded. Waliwo Kipajero n'emmotoka endala Makatwe waliwo emmotoka endala. Nagamba Magoola emmotoka zino kanzikozi branding eziteekeko posters zo n'emwebaza. Naye oli asobola okuba emmotoka ezo ez'obwerere tekisoboka. Ne mu electoral commission kikkirizibwa tugenda ne tupangisa ebintu ku bantu n'okwewola ssente. Ekyokubiri Walukagga muyimbi alina brand tayimbira bwerere. Ne mugamba kulale zange 3 ojja kujja okole ki onyimbireko era bw'omala okuyimba nja kusasula. Musasula ng'omuyimbi si musasula ng'omulonzi musasula ng'obuki ng'omuyimbi era yayimba kulale meka 3 ensi yonna yakola ki waliwo omuyimbi ayimbira obwerere anti omuyimbi waba agenda okuyimba mukkiriziganya n'omugamba ngenda kuwa miliyoni ezo 3 naye kankubeko deposit wa miliyoni meka katonanyo katonanyo n'agamba mpaaka ekitundu n'omwaka kamu kitundu bwajja n'amala oyimba n'omwaka balance we naye mu statement za Walukagga ziraga nti yakugamba bw'omala okuwangula musasule bw'otawangula tomusasula. Is that the same agreement? Nti mugambye yampe ebimotoka bye nga naye yayita kyalina byalikozesa yali apangiza n'akamotoka kyemwakola ne Walukagga kikiri. Magoola endagaano bw'atyo yagyegaanye wabula ng'endagaano eyo empapula ne ku mutimbagano kuno zaali ziyita. In fact Sseggona agamba endagaano eyo yagirabako era agirina. So obuzibu obusobola okukivaamu ebyaddala singa omusango guno gubaako omuntu agwetikka n'agutwala mu kkooti n'aleeta n'obujulizi bwonna kisobola okuleetera Magoola eyadda mu bigere bya Walukagga okugobwa n'obutayingira parliament singa omusango guba gumusse mu vi. Kati bangi bagamba nti Magoola ye yandiba ensonga lwaki yavuddeyo ne yeegaana Walukagga ne Ssekwegaana yenna. Magoola agamba bannange temuŋŋamba bintu nze sisayiningangako ndagaano yonna.
na mwami Mulumba Masayas Walukagga. Wabula bangi bagamba nti ne Walukagga yandibanga yayogera wakati mu kubuguumirira. Engeri gy'omanyi nti ab'amawulire babeera bakambwe bakutegaatega kano na kali. Kati nno munnamawulire omulala eyayogedde wakati mu kubuguumirira ng'ebintu byandiba nti byazizzaamuko omuzigo ye mukulu gw'olaba ku screen amanyiddwa nga Kungu Adam Al-Mahad akola wali ku Sanyuka TV still Magoola we yabadde akyadde. Omukulu ono alina akantu ke yayogedde abantu abagoberera ensonga era abategeera ebintu by'ebitabo musobola okuba nti ensobi mugitegeera. Wabula bangi batandise okuba nti bamwesibamu ojje bukeeredde olunaku olwaleero era nga bakyamwesibyeko bagamba nti pulezidenti omulamba ku mpewo okola otya ensobi efaananako bw'eti. Waliwo omusajja bali bamuyita Chinua Achebe muwandiisi poet mu Nigeria yawandiika akatabo bakayita Animal Farm. No Kungu ebyana we byamukwatidde offside. Akatabo omukulu ke yabadde ayogerako Chinua Achebe tawandikangako katabo kamanyiddwa nga Animal Farm. Kali waliwo mwana mola amanyiddwa nga Aboti Birungi abeera mwana mola oba mwana mulezi kati nange bagenda kakati kino kinamawula ekitamanyi Aboti Birungi kyavaawa. Yavuddeyo n'akola post n'agamba nti problem of everyone wanting to sound brilliant. So Chinua Achebe wrote Animal Farm. Ono no yabadde avunaana Kungu n'agamba kati bapulizenti abamu babeera ku TV ne beefuula nti bategeera nnyo gye bamalirizanga okwokya bokeza ne sekwokya yena. So gye byakidde nga Kungu yeetonze. Yagamba nti I have seen some friends raise valid concerns about an accidental mix-up made between authors George Orwell and Chinua Achebe and their books. For clarity, I corrected it immediately on the show, but that part wasn't captured in the clip being shared. Concern appreciated though. Omukulu n'agamba nti ndabyeko abantu abatandise okubanga batambuza obutambi obw'enjawulo olw'okuba nti natabudde olulimi akatabo ka George Orwell nenkakwasa Chinua Achebe oba bintu n'ebitabulatabula. Wabula abantu abasazeemu akatambi kano ne batandika okubanga bakatambuza ku mitimbagano egy'enjawulo tebajjeeyo katambi mu bujjuvu olw'ensonga olwabadde okuba nga nkola ensobi eyo nayanguye nenkola okwetonda. Kati omuntu eyabadde akoze okutaatagana mu bubaka Kungu yavuddeyo n'akyusa era ne yeetonda nese kwetonda yenna. Wabula kino kyandibanga kirabikidde ne ku generaali atwala amagye g'eggwanga the CDF General Muhoozi Kainerugaba gye buvuddeyo oba gye buvuddeko omudumuzi w'eggye ly'eggwanga erya UPDF era nga mutabani wa President General Muhoozi Kainerugaba yavuddeyo n'asiimula byabadde awandiise ku mukutu gwe ogwa X ku ggwanga lya America oba liyite the United States of America era mukadde ke kamu ne yeetonda. General Muhoozi yawandiise ku mukutu ogwo ogwa X oba guyite Twitter ng'anenya ekitebe kya America mu Uganda okuyamba ku mukulembeze wa the National Unity Platform Kyagulanyi Robert Sentamu okutoloka n'ebiringa ebyo. Kati katugende mu posts zino tuzikozeseza for reference n'okukulaga kiki ekyabadde kyogerebwako. General Muhoozi Kainerugaba yabadde akoze post ng'agamba nti fellow Ugandans, because of the present situation where an opposition leader kidnapped himself and is missing, and according to our best intelligence, did all this in coordination with the current administration at the US Embassy in our country. We as UPDF suspend all cooperation with the current administration at the US Embassy in Kampala. This includes our work in Somalia. Obubaka bwabadde bukambwe nnyo. Generali w'eggwanga ng'agamba nti bannayuganda olw'embeera eriwo kati mu ggwanga we twalabidde ddala nga akulira opposition mu Uganda oba omukulembeze opposition mu Uganda
yeewambye era paka nakati nga talabwako. Twakoze okunoonyereza okusinziira ku bukugu bwaffe era kino nga twakikoze wamu n'okukebera wali administration oba obukulembeze bwa embassy ya America mu ggwanga twakitegeddeko. Era ffe nga UPDF tuyimiriza enkolagana yaffe n'embassy ya America na buli kimu kyonna ekigenda mu maaso. Ne bagamba nti tebaakomye okwo, General Muhoozi ng'agamba tebaakomye okwo, wabula ne bagattako n'emirimu gyabwe egya UPDF gyekola wali e Somalia. Bwe yamaliriza generali n'agattako positi endala eyabadde gamba nti the very precious security cooperation between Uganda and the United States has been undermined for a decade now, since 2015, by unimaginative bureaucrats at the embassy. This is in spite of the excellent political relations between the two countries. Generali n'ayongera okubanga annyonnyola n'agamba nti enkolagana ennungi wakati mu bya security wamu wakati wa Uganda ne United States ebadde eyisibwamu amaaso kati emyaka nga 10 kumpi kuva 2015 olw'abamu abatalowooza wali ku embassy. Nagamba newankubadde nga ffe tubadde n'enkolagana ennungi n'amawanga gano. Kati ebigambo bino ebyateekeddwayo generali byalabiddwa ng'ebigambo eby'obusagwa eri eby'obutwa, naddala nga singa Abamerika baba babitutte mu ngeri etali welcome oba mu ngeri ewulira nti ddala batyoboddwa. Wabula kino generali we yatutte akabanga n'akirowoozaako. Jeno Muhoozi Kainerugaba we yatutte akabanga n'akirowoozaako nti ebigambo bye yawandiise byandibanga bitadde omunnyo mu bbwa naddala eri emitima gy'Abamerika wamu n'obukulembeze bwa Amerika. Jeno Muhoozi Kainerugaba yavuddeyo ne yeetonda ne sekwetonda yenna, era still ng'akozesa omukutu guno gwennyini gwe yabadde akozeseza okuba nti awandika obubaka bwe yawandiise. Yagambye nti I want to apologize to our great friends the United States for my earlier tweets that I have now deleted. I was being fed with wrong information. Nagamba nti njagala okwetondera mikwano gyaffe aba Amerika olw'ebigambo byenzize empandiika gye buvuddeko, wabula njagala obategeeza nti ebigambo bino ngeze maaso okubanga mbisangula. Amazima gali nti naweereddwa obubaka obwabadde obukyamu ennyo nnyini ddala oba information etabadde ntuufu. I have spoken with the US ambassador to our country and everything is okay. General Muhoozi Kainerugaba n'agamba nti njogeddeko ne ambassador wa America mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Amazima njagala obategeeza nti buli kimu kiteeredde era kiri bulungi. We are going to continue our military cooperation as usual. General Muhoozi Kainerugaba n'agamba nti tugenda kwongera okuba nga tukolera ddala emirimu emirungi era nga tukwatagana n'eggwanga lya America. Wabula njagala okujjukiza nti kino we kyajjidde nga gye buvuddeko General Muhoozi still yali afunyemuko obuzibu ne ambassador wa America eri Uganda, wabula gye byakkiranga ababiri bazzeemu okuba nti bakwatagana. Kati ne ku mulundi guno yakirowoozezaamu nti ddala obubaka bwe yabadde awandiise bwandibadde bubaka bwa busagwa era obwandibadde buleeta okutatagana wakati w'enkolagana y'eggwanga lya Uganda wamu n'eggwanga erya America. Wabula njagala okujjukiza nti gye buvuddeko January ono yennyini General Museveni Yoweri, the president of Uganda, yavaayo n'agamba nti ayagala nnyo President Donald Trump era n'agattako ensonga ze. Kati we tubanga tukyali awo General Muhoozi yavuddeyo n'abaako obubaka bwe yatadde ku mukutu gwe still. N'agamba nti let it be known that after almost 11 years on Twitter /X and after amassing over 1.2 million followers, I intend to reduce my interactions here. I'm going back to fasting and praying for my country. With God's help, I hope to write my autobiography. General Muhoozi n'avaayo n'agamba nti oluvannyuma lw'emyaka 11 ng'ali ku mukutu ogwo gwa Twitter oba X era ng'alina abagoberezi akakadde kamu emitwalo 2 agenda kulekeraawo oba agenda kukendeeza enkozesa gy'akozesa omukutu ogwo. Era n'agamba nti agenda kubanga addayo okutandika okusaba n'okusiiba
ng'asabira eggwanga lye lino erya Uganda. Era agamba ku lwa Mukama ajja kumuyambako okuba nti awandiika essuula empya era ey'enjawulo kubikwata ku bulamu bwe. Wabula Balamu, Minisita Balamu yavuddeyo n'amugamba nti afande your wish and declaration to reduce X interaction has been disallowed by the Supreme Council chaired by Beyonce. Balamu n'amugamba nti munnange Jeno w'eggwanga tukwegayiridde okusaba kwo n'ebyo bye wasabye bibeere tebigenda kubanga bibeera olw'ensonga nti Beyonce omuyimbi nnakinku ow'ensi yonna akakiiko ke yakulembedde kakuganya okuba nti ova ku X. Taata togenda tetujja kukikkiriza sigala tukyakwetaaga nnyo nnyini ddala. Bigambo bya Balamu minisitaali w'eggwanga nnyaffe Uganda. Kale katuveeyo keeyo olumu ntera okubaleetera olubiri we lusukka mu lumu nga nnyingi baziyita embiri ndowooza ez'amaaso moojabe ez'enjawulo. Olwo nno okwokomya amaaso lwe lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'enkoni mu ssaza lya Buddu. Olubiri luno lwakubwa mu 1955 era nga lwazimbibwa bannabuddu ne baluwa Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri ng'amakula nga bamukulisaayo mu buwaŋŋanguse. Jasimbuuza bubuuza gwe ng'omwana wa Buganda olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'enkoni oluli mu ssaza ly'e Buddu obadde olumanyi? Amaaso go gaali galukubyeko ebirozo baluyita kubako birozo simanyi gwosobola okuba ng'ombuulira. Nagamba bw'otwekuumira ku Agaliwo oba teweekuumidde mu kumanya nimbye. Kale nzikiriza nkutegeeze ku bannaffe aba Honeybites bagamba nti bo omulimu gwe bakola gwa kukolera byakulya eby'abaana abadda ku masomero. Bwe tugamba abaana abadda ku masomero saabo bokka abadda ku masomero wabula n'ababeera ewaka balina package ey'ebyokulya eby'abaana mu line efaananako bwetyo. Gwe bakubire bukubizi obagambe njagala package y'ebyokulya by'abaana abali ku masomero oba abaana abalya ebyokulya. Balina ebyokulya yogera ku daddies, yogera ku binyeebwa, amawogola, yogera ku bagiya, yogera ku cupcakes, yogera ku donuts. Osobola okubafuna ku 0709 78 75 08 ate era mukadde ke kamu bw'oba oyagala ku pizza size yonna era namba y'emu. Ate era mukadde ke kamu bakola ne cake eza buli mukolo babayita aba Honeybites. Njagala n'okutegeeza ku bannaffe aba Alson Painters UG bano basiizi ba langi era nga balina obukugu mu kusiiga langi era bamanyi ne langi ki egenda ku kizimbe kyo era mu ruumu ki. Tebasobola kuddira langi yandigenze mu kisenge ate ne bagisiiga mu ddiiro ey'omu dining ne bagisiiga mu kinaabiro nedda. Alson Painters UG omulimu gw'okusiiga langi bagukugukira ddala. Basiiga ebizimbe okuviira ddala ku ruumu emu paka ku makalina n'amakalina gwe bakubira ebukubizo bagambe nti Alson Painters UG namaliriza okuzimba ekizimbe kyange. In fact ne bw'oba olina ekizimbe nga kikadde nga olaba langi yakyo efaanana si bulungi, Alson Painters UG bazze kugonjoola nsonga eno. Bakubire ku 0705 1936 be bannaffe aba Alson Painters UG. Aba Sydney Omusunsuzi ly'erinnya eryange yenze aba Sydney Omusunsuzi. Yenze atuula emabega w'omuzindaalo buli lunaku era ly'eddoboozi ly'owuliriza ku mukutu guno aba Sydney Omusunsuzi ly'eddoboozi eryo era ng'omukutu kwoli gwe guno ogwagaliwo. Nagamba nti information yonna gy'olaba ku channel eno tetugattamu kintu kyonna ate tewali kye tutoolamu. Information nga bw'eba eyingiddewo ffe bwe tugikwata ne tugikuwa. Kati gwe omulabi n'osalawo ki eky'okukozesa information eyo. Kati ky'ogenda okukola mukwano gwange bw'oba omaliriza okulaba vidiyo eno, likinga, commentinga ki ky'olowooza, mukadde ke kamu subscribinga bw'oba nga omukutu guno oli mupya. Ate era mukadde ke kamu sharingira mikwano gyo girabe vidiyo eno ate ne videos endala
ku mukutu guno. Agaliwo YouTube channel, mwebale kutulaba.